Nangabo production. Nangabo production chibera cha kabinyo abebinyanya nyanya nekedo suna ben nemba zira tone kulubarama tuba tubakone ambo konezi akana kajulwe kaa ku kamera ate ngapade kiria walia erina ate matema na agatta chiba chigwa Nangabo production ino chilabanga mu nyanya kwa juli ya leta kade nasika nasika fere tuli sitoko tuli wansi Golola nagala mukuba nyondo ikamba nyonyole Golola enaku so mwesa abili mu mwenda okitoba abaye mwami shirika abaye shirika Mainly ordinary, yeah, okay. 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 Ogenda kudukira balao ogenda kuwa Sam nenga oli kusanyuka mtelevu njagalo sokuba buze kama kusanyuka TV live.
okutwaliza wamu sente bwe tuzikola sokolinde linda kwa biri mwendo okitoba chi okitoba yani okitoba yani okutoba muyindi omuyindi okutoba agenda kubera yaifani muzukuru wa warushi omuyindi okutoba yani yani Yogera. Bagama mwezi gwa mutunda si okitoba. Era muzukuru wa washindi. Jajawo amuwadde, invitation. Nga enako zomwende kati. Akolo tajo gero ruzungu. Kasto yo gero ruzungu. Gezo kulira okitoba. Enako zomwezi abiri mumwenda. Omwezi gwa mutunda tugenda kubera ku freedom city mutunda tichecho che kugamba babi tegera abo meta kati chechi sera mura omwezi bakuita mutunda bakuita acha muzukuru wa Rusimbi mutunda ngenda kuzo omwezi abiri mu mwenda omwezi gwa mutunda tugenda kubera ku freedom city kandi to Omwezi kwa mutunda Chris Ivan again akwera bakubo musikini. Yes. Another lava bikalu ye. Yeah. Ngenda kubera akatate ngenda kuwana. Enye kokwate nyanja. Omwezi kwa mutunda. Chigenda kubera chikalu. Nekta abatu. Omwezi gwa mutunda gwe bayita ogwe 10 omwezi gwa mutunda gwe bayita ogwe 10 ka ngenda ku somweza abiri mu mwenda egenda kubera Saturday sebone banyabo mwenda abatulaba tuli wano ku Nangabo Productions subscribinga likinga sharinga olabe ekyenjawulo gwe mukutu gukana fe bana Uganda kutubira olaba nange bakiddawo kuendi ku Nangabo Productions kulu padedi nkwagala nyo we bali kuweleza byonna byokola tusima erage na maso tuli ku kamera baba ajikwatide banga kati banga lyakwatide kamera juli tachagwana kamera agwana mundu Nangabo Productions beba kugu eraba nanyini mukukwata ebifananyi ebiri ku mutindo mu Uganda bakwata video za nyimba ne mikolo kubeye nungi jukira mukoto kudibwamu bakora effects planning digital marketing bakora graphics owa video ne still video editing baina ne studio he recording audio wapakisani kamera zikwata filimu video za nyimba ne commercial videos ante beba kafuru mukudizaininga websites bakora documentaries ne movie direction baina jazenzo kwa live streamings kusesoni ya platforms zonna ngubya kalo mulimu omulungi omulimu omuyonjo ngakukolebwa ebyomi abiriko nonya Nangabo Productions bananyini mulimu guno okumanya bisingawo bakwere ku plus 447 7261 67077 ne ku plus 256 787 69 500 4 oba ku 07082386 55